Neyanziza nnyo bannange Josephine Nakiwule ne Kawesa Lubwama abali mu studio yaffe esooka bwano mu studio yaffe ey'okubiri tukyazizza omu ku ba president eyesimbye ku ba president Mabirizi Joseph omu ku besimbyewo okulaba nga batwala eggwanga lyaffe lino mu maaso tusanso tukwaniriza ku WSTV naye nesimbye nnyo okubanga munyaniriza era n'eri abawuliriza abaffe n'abalabi okubanga bateekako WBS. President waliwo ebintu ebyaguddewo olunaku lw'eggulo nti bakubuzizaawo oba weewambye ekituufu kikiwabaddewa. Nabadde mu Busoga region kubanga gye twabadde tukola mu kitundu ekiyitibwa Iganga. Nsuubira nti ebyokunnyonnyola bisobola okubanga bimpeddeko naye bw'owulira omuntu yenna agamba nti neewambye kegamba njagala kubuuza nawuliddeko kye sinnaba kukakasa bulungi nti byavudde eri mwogezi wa poliisi ne yinginiya Kigundu kyesisuubira nti kisobola okukolebwa ekyo kubanga omuntu siyinza nakukyogera muteekamu ekyo omuntu omuyigize bw'atyo. Bakuwamba bwe wabadde osuza abasirikale be bakuwa twakola bakuwa emmotoka ey'abasirikale babadde luddawa. Ekyo kibuuzo kikulu nnyo ekyetaagisa okubuuza omwogezi wa poliisi n'omuduumizi yennyini Jeno Kale Kaifura yalina okunnyonnyola kubanga abasirikale babatuwa babaddewo bulungi nnyo bonna kati oli bw'agambye neewambye ntya kitegeeza nti lwe luku olwo lwonna lwe babaddemu oli n'amaliriza nga nti kati oyo nga bamuwambako kyali seeti naye nga nze candidate ali mu lwokaano luno nga nkiikiridde generation ye. Ge twafunyeeko batutegezezza nti mukyalawo yategedde bwe wabadde ate n'akubira bantu abalala n'abategeeza nti n'omwami wange yabadde mu campaign bamuwambiddeyo. Wakitegedde otya nti bakuwambye awantu awo tewakwatagana bulungi? Recording z'amasimu zibeerawo baproducing egundi eyo nga mukyala nga akuba essimu so obwo bulimba obutaliiko mitwe n'amagulu naye mu byonna bwembanga nina gye nabadde navudde ntya mu hotelo we nasuze enfulume kwegamba ono omulalu oba onaatoloka atoloke ku basirikale 11 agende kisookera ddala emmotoka y'abasirikale yasuze ku mulyango gwa nga mu babodyguard bonna ate babaamu gwe bakuwa oyo ayimiridde ku luggi kaakati ssebo omuntu addukirawa. President bakututte nga bakubye kalifoomu oba wabadde olaba buli kigenda mu maaso? Olwanzijeyo bwe bati bansibye ekigoye ku maaso ne bantwala bwe bantute nabadde siraba. Tewabaddewo kasambagano konna ababodyguard bo basobola okukutaasa? Tewabadde kasambagano awo kyolina okwewuunya. Teweerwanyeeko wakkiriza naye bakutwale butwazi? Okumpamba bwe bati bansibye amaaso oluvannyuma lw'okunsiba amaaso kyensuubira obulungi nti yabadde mundu bagintadde ku mutwe ne bantwala mu kitundu gye saategedde kubanga bankubye mu buutu paka eyo gye twagenze naye gye twagenze kubanga ku media wano tuba n'obudde butono ku mpewo naye bantuusiza mu room olwo ne banzijjako ekyokumutwe ninsobola okulaba abasirikale ababadde omulimu gwa gavumenti ebaleete ba parading awo kubanga nabalabye maaso ku maaso nsobola okutegeera nti ono yonono yooli eyo gye bantiisatiisiza okuntuusa ku hot plate okunkuulamu enjala ne bankulako ebintu ebirala okunvulungula mu ttaka okunkuba okuntiisatiisa okuva mu kalulu ne baga nti oteekeddwa okuvaamu kinage ntisobola kuvaamu gove mu kalulu kiri eri gavumenti ne poliisi okukola okunoonyereza si byaffe wabula mu byewulidde kuva mu ye nti poliisi yeyina okukola okunoonyereza okwo kakati waliwo akantu akalala ke tutategeera mwasalawo okukola kampeyini zammwe nga mutambula ne mukyala Morini lwaki mwegatta kuba tulaba buli omu baamu oluguudo olweba abalonzi bo ate be bamu be bagenda olonda olinga ate omuntu alina olonda akalulu kamu. Morini nange ffe tuli mu lwokaana abakikira generation ye nze bwe nyinza okugamba ffe bata abalimu ffe tukikirira abantu ffe tuleese okulaga eggwanga nti mubeere ku platform y'emu nga munoonya akalulu buli omu abuulira abalonzi biki byagenda okubakolera naye at the end of the day temulwana temuyiwa musaayi toleta tiyagaasi toleta na ssente za Uganda so twavaayo okuyimirira katuuti ke kamu buli omu abuulira eggwanga mu manifesto ye biki byogenda okukola abalonzi beesalirewo nti katuwa ono oba ono
okusinziira ku bigendererwa so kyekyo kyatugatta awamu bagamba nti engeri gye mutambulira awamu lwaki temwegatta kuba kyeka mufaanaganya endowooza muleme kubuzaabuza abantu ng'ate muli kadala kamu nti ate mpanze Mabirizi nze ajja okubalambika ekkube eddungi audience mwami Museveni mwagenda ye audience yemu biraalo gyagenda mu ye audience yemu gye ŋŋendamu naye mugenzeeyo ku gundi za njawulo nabaddeyo jjoli n'agendayo wiiki ewedde kati ffe kye twakola kwe kugenda mu balonzi be bamu ku kiseera kye kimu tewali kubuzaabuza buli omu n'awa manifesto nti bino bye ŋŋenda okukola manifesto zaffe za njawulo era bw'owulira yonna gye tubadde nga twanjuya abantu bye tugenda okukola bya njawulo kati kiri eri bantu kwesalirawo nti katugende n'ebyono byagenda tukola oba katugende noono ne beesalirawo omupiira ke kabonero ka mukulu Mabirizi era katwendoza obugambo obusembayo nalonda akabonero ka mupiira ekisookera ddala tusobole okuyitimusa ebyemizannyo nga tuteekawo mini stadiums mu bitundu ebyenjawulo ekigenda okuyamba ebitone byonna okuvaayo ebitone gwafuuka mulimu naye kibadde nti eggwanga lyaffe terinda kitegeera bulungi so eri bannayuganda mwenna njagala okwebaza ennyo okusookera ddala management yonna eya TV eno nti mwebale nnyo mwebalire ddala okumanyisanga eggwanga biki ebiriwo njagala obbakubira omulango ogutakungula nti bannaaye twavaayo nga tuli serious mwawulira ku kyemikono tetujja giweza yonna tuyiseeyo obuwagizi bw'amaanyi gw'obadde obulo twegatteko tuvuddeyo okulaga enseena amazima kiki ekiteekeddwa okukolebwa n'okutambulizaako eggwanga lyaffe mazima mwebale nnyo mwebalire ddala ku lwa Katonda n'ensi yange otiikinga Mabirizi tweyanziza okusobola okujja ku WSTV tujja kwetaaga n'olulala tujja kuyita oyo tubadde ne mukulu Joseph Mabirizi omu ku beesimbyewo okuvuganya ku bwa pulezidenti yagamba nti ekitone kikola ky'amaanyi nnyo okutumbula ebyenkulaakulana mu ggwanga wabula tolonda lwa kintu londa olw'ekyo kyolaba ekinakutwala mu maaso bintu bingi bagenzi babawa sukaali babawaki naye akaluluko ky'amaanyi kankuzeeyo wa munnange Josephine Nakibule ne Kawesa Lumwama basobole okwongerayo n'amasunsule nze Abakali Serunyigo